za David Sanchez aka Mr. Social Media Master. Unako olwalero tuli wano n'abasajja bange Madrat and Chiko. Soko okwebaza abalabi ba Cookie Promotions n'aba Madrat and Chiko ku YouTube. Mukola ky'amaanyi okutuwagira era twagala engule ya YouTube ey'emitwalo 10. Madrat and Chiko tujifune, siwe kiri? Ekyo kyateeka. Eyo shua, mujja jifuna. Oba mwe muli kuyasa. Tujina kakati bagatwa ya kakadde. Ya miliyoni oza ya 10. Mwatandika de, kitegeza mwe mwakatandika wiki 2 emabega. Kati twekwata ku mwe tufune kwa gamanyi. Oh, kakati katubawe, tuwe tuogera bino ebintu bya mwene bikola ki? Gundi ya mwene erinnya mukale. Eh, katuogera. Kati tutandikira omukulike eyo munsiko. Toa tucha ajirimu. Tubadde mu struggle mu nsiko ne mama struggle kati yetulimu twavudde ffe kante lya tukasi nga teri atutawanyiza teri atugobyeyo ne mweko myaku ground ekyannemeze mu nsiko nsiko nemesezake kintu kimu sere sera kwata kumpale obuntu ne bukumalira obuddo bujjako oba wakajjako buno geola atenga nobulala bukutteko nenga mesiko wanyuwe wawa abagena mu nsiko mugende. Feka tusigale mbizimbe wano. Hadefe nabwe tunagwawo. Ani anakuuma ebizimbe. Abadde mu nsiko yawe yeri musere. Yali kugula wano akyali yose. Yali kule Masaka awo isikuti n'isiko gye twasanga nga nungi nno mwana tu. Yeri muna abaana ab'obuwala sebu. Eye kazi yali mu abagaga mwagisubwa. Eye kazi twagireka. Yali nyo manje bali abatabanyi kuba bwama utaswa gwa kava. Kati ngengamba watu ya ulemu kwa hati yotu. Ni sikeje tu alimu nga wengwa kava nzenzibuli ya munanga hata ya bada vikomu gongo. Ngengamba ya siku. Wanga amba tu alimu subi ngabu. Eye wansi kwa alimu siru. Chiko Sanchez, Happy New Year. Happy New Year tu. Tatulu ya gana wako uchamaka kutandika. Eye tu alaba gana kukuzika mama wa kezi. Ya kezi ali hati ya guma. Tu alaba gana mbizi. Aba ino guma mna. Chaja chaja. Mteka teka za katuna. Omwaka guli. Omwaka guli oguwende. Teke extra shows in Seko Buseko. No, katusabe bagenda kututa this year. Tu ina yosho ya Seko Buseko. Ile tugenda kubiko. Tugenda kubidamu. Gwa gambi abantu bantu wafa batu wajira nga wana bafa. Webali. Nafe wetu. Wetu li webali katifenda katulabe chidako. Hei, fitu tulide chidako. Hei. Kasto kuronda kwa wede. Kati abantu baga kudamu kola sente. Mwe, nga sinia wala abamu kwa internet ya babidi. WhatsApp sibala bako. Kwa tujja kato omusajja aba tujje ko tukole ki. Jukira amasimu ge tukozesa. Gabei oshegira sokati ba tujja ko ate bagamba bakwata ngo okozesa VPN nagwo musango. Kati ate bantu kwata lwa VPN nga manyi buli bolo ne bagize wali zako tuliddako. Ekitegeeza mukyali mu olwe mukono because abakojjo kojjo fe kwetuli. Ati mwa abakojjo kojjo munonya kya kulya ne kati fe tuli bante. Haba fe fe tuba musoro gwa muzi. Kojjo kojjo atali mu. Gwayo mwe. Fe tuli kujuka kujuka ngako. Oshegeera. Ewe bale nyo kati mwa abakojjo kojjo mu kujjo kojjo ke. Tuli mu. Muyiye ati muli mu bweta abu bwiyiya. Muyiye. Tuli bante mutufunye. Temugana bite kayo ku internet. Eh kati mwa abakojjo kojjo mu bukolenge echo. Hii, fetutu ina vizibu necho. Hape, tutu unda nsania kati abantu bagulira ku internet. No worry, mama mumanyi nefe katuli ina internet wena dako tujia kudako. Nero fukosa abantu wafebintu ya febabira bababi manyi. Nyo mkulu aliwa kutubo nyabonya. Music ya mugala. Internet kwa tufunina kwa gadewo. Katumulinde waliaya kwa walia nyulanga mazoko la vya ya gala alitugula. Tudeka ya mne tunakulachi. Tunamukba migo. Tutu wakala menya mateka. Ate watu siboru wa VPN. Nga fetu waja, faba jie download ingira. Emu bizi zafi. Esimu zafi. Ate VPN ya nsibye nga VPN sina ya wano. Hii. Yewe. Echindu chewe wano chenzi. Bachimanyi na bo. Bachimanyi. Bachimanyi. Neche tunizo kola. Eche amanyi. Nafe tugena bala gako wano. Tuwesi tuwe tugene mu Amerika tufune internet tujizeko then tubde namubata wa nawo internet tunaterera ade Amerika etawati akati nabayo balete dabantu obuziba broker beri oshitegira nabo wagiziba fe kubanga tubotsanga tinga bapenge penge bani bani awo bichibichi bo tubate tuliko nabo babate bakola oshitegira kuba bakolera fe yadde bali eri mu Sweden
tebayina feno byabakola bina ku jeno bibita jeno tebiso agenda Tanzania tebiso agenda mu America tebiso bina kola chi so kati fena kitunyigiririza wachi wamu that's why Madrat and Chiko tugeza okulanga ebintu ati tubichusa tubere international nyonge ebintu bikola mu luzungu nti woba wana Uganda chiganye okolera ku bazungu ka period yako no manya nti ero chafuna naye abesibye mbino siman wanoka kati ebintu byatabusa kati tuchanya wetu kola kati tugenda kuchichusam tumayenti wano yita boka nga tugenda ke Tanzania nga togera oluswahili eh sente nga tuyi aga kola ka Salvador Salvador akola kachi zetu Salvador Alexander Tanzania hii agende yo nafe tugenda yifu tugenda hili jebuja kuma tugenda Nigeria ugena che tugenda kola Nigeria yo massive abasajja babwe. Andu abasiba polisi ya basiba. Kwa lako Madrat achika chukute mondo tukote omale. Na Uganda bavunane abana. Eh bamanya ke bana Uganda. Ngo manya nya job nene bwe liko. Aye ba tugenda kola mbyalo bye ya bali ma. Tugenda Abuja. Tukola mu town. Tukola Lagos. Serena ngayo tuli waneno. Mugenda Lagos. Setu a chiringa ngawo gama ntinze mukono nzize Uganda kuyimba. Ane bakutwale Masaka. Omunajeya ba musiba. Fetu agamba ba musibe. Oba fetu amgamba je. Isege. Hatika difunga batu so batu sibira chi. Walwe chinzo kutusibya. Benyinu we batu ise. Era ye tugendo gendo ko. Bali baso okwata Davido singa ye yajja. Abali baso okwata Wizkid singa ye yajja. Ena wecho chilabe kati. Era bakwata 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 ni wano muyimbi chikali ali wano. Kabako. Ah nedda. Uno mwana mulongosem. Tomugira ganyaka. Aha bakwata Ize, Mr. Ize wa wano. Be bakwata. Aha. Bali bayino mu. Ne kati ngo kwata brand yenu. Na America vaye jaye njala. Ifima dilati no kwata kufe gwonyo no achi batutia wonu achi batutia futu soboro tabula fa majega fo anyefe amajwa chigatutia gawan agabucha manira katatata kala gabe mu banga satu kusaga na gani mama gamu mkuba kunyama saga dal mtu gamba agabucha man gatuti batutia agote gata gabe gambo bugambo Madrat naam Doni Zella wamulabye n'omwana wa Tamale Mirundi. Kakunyonyola ekigambo Doni Zella. Doni Zella bwe tuba tugize mu wildlife. Mpologoma nkadde etegera ku nnyanja. Kitegeera. Kati yo yalekedde ku nnyanja n'ebaka. Gonya kadde. Njeteeka olulimi ebweru. Nswane sigwako n'emira. Nga nekyasobola kuyigga. Yagudde kuli omwana muto mwana wa miaka 17 18 okosika kabasanya beba manyo bamukabasanya kati obogwa ajje ku nwanguli kati ngenu ani bamwana wanatu ani anna abaje ku ene nwanguli ezo sina sente zimeza madirati yali asobola babigayi nasobola nobo nela nze sente zinye zimbe to mubeza okko doni zawe mteka mwezange ne katonda gamba yi Neka tunazia kubili chenina. Neka tunazia mbela jia tuka na ya nunyaba muteka. That's why ya ulawa nja ulobo modoli. Nenga agusima ulile. Kati mwini mwabu wala batambula. For example nga Gashumba. Shira ita wawo. Nabaka wala kaneno. Kafabiola. Bambila ba. Echa wala chino chibuju buju. Segera Freda nakazibwe. Abola weba tukari wetu watu zeko mwa weba tuyo. Hula ba. Kiria. Nenda wagamba tatechebwa bachambuza ngafe tubuza bawala ero joga hi omuntu wankula musiza mukadde waffe kati okisegera katacha hatacha kwanibwa ko bulonyi kata ina kwana bukwanyi edunzi ya kwana ngali bubi munange mu America mana yagambye mbuye kya senzo musanyu sakudonezera bamugulire ebyokulya kati kati gambye mwana muto miaka 18 abiri mu ebiri yawo kati abawo kulya tanalya bulungi ne kati fetwali adda tutambuddeko enyinyi tuzirinye kati wali chipya ziserena tuzisuzemu tusuzeko muzimpirio speak resort munyonyi kati webale kati tumanyi buli kimu kati oyinza kungamba nti olw'okubongulidde ebyokulya mbojja kunyinyonyola ojja kunzitira future bonti kwa mtufu amazima ddala nye mama wange bwalaba bogamba bojja n'omu Boteka doni zera mumoloka notuke wa mama mumulage mama akafuka bwenje nsanse nyoka mukuru munange kati ngali akubuza omuchala aliwa
Mama nyono ye nazala wo mwana goleta. Sechova asagala wana nyo rusi bana bange mu bantu. Era na abantu abana ba rusi tubaleke babire iyo. Boba wana tubalaga bantu. Kwa mami Tamale Mirundi ya wananga nya abana bi. Zumwenu wange na yo chitegera. Nela omwana bwazate byatandi sokola. Wali wabagame. Musuwaza. Oh my god. Chiko, wali wabagame mbudoneze ya just road test. Kuyigirako kweyongera yo mama. Era byebyo ne bijja induza chi aliko nduza bijja yo mulaba kati msajja wa amanyi. Bijja. Mana ya muna kweza. Musi wa amanyi. Na wanange. Katolaba, olugudo ngalupia, katolaba gundi yoyo. Express ojilaba. Tebe, are you express? Banange mpia. Uvugia kama kakanda kala mumi yaka habia jakujia mwebi koko. Mumi yaka asatu mgo, uvugo salabinya. Nanga mwemi miala. Nyangira don't you know try zawa mbe ruba rugudo salama rodi sika sirweka wempe salama rodi aiya kakati oyo mwana kagira agwambinyarye nenda ibyo bibaho mu bulamu bwensi chovana ne bible egamba nti abantu bali kola ebitakola ki kati kati mwana muto uyu ali ku mukazi mukuru ujja kusanga n'abantu kuba ito tuzo tubiraba ngo sanga omuntu atambula ngatambula nembwa nenga ye mukazi we usigira kati ebintu byonna bijja kukole kati tubitwale nga bya bulijjo usigira so kati ebintu ebyenjawulo bijja genda bijja usigira ne Bible yabyogera ko so kati ekyo kyazze nakyo kijja mara kigwewo ne kata we ya msupport ize tatwagala kumanya abo family bana Uganda ekisoke yabadde peg tebadde kiss okay ya simus nokuba kiss omuntu nga mukazi simu sitebadde na musajja munne ekyo ndibadde kirala nnyo naye simu si kizibu okitegeera naye ne bwaba yamusimye taata we egyo emyaka sije gino okukola ki okitegeera eyo range omwana oyo tazaala okaze tumanyi oba yazaala oba ayina omwana abandi ennaku zino bazaala bato nate kati we odda ku mukazi wa nzaalo mwenda bannange future y'oba ogyonoonye okitegeera ate agenda kubagera kumagera kutagenda kukola omukazi nga gosubira okuwa agenda kulaakulana atya kuba yamusuubiza okumutwala wabweru mpozi era byo byebaagala abavubuka bambi babasuubizasuubiza nnyo aganja kufunya pasipooti ogende e Bulaaya nkutwale mu America bula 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 namwayo dola 10 awo nazivungisa nga zirimu emitwalo 37 nogala lwaki tyamuwedde ddala cash kati olaba abavubuka andi bakuwa dola nolowoza anti dola 10 zigule motoka ogendo zivungisa nga mulimu emitwala 3 musanuka mbadde kuchi waketoro wabo tuwane Kampala ngosigaze emitwala egi etano eringana akabera akabulaka kalabika teka nga teka jula soka ti excitement yebedawo nenze ngamba bobo yagala omuntu ngoyo osoka notunuya ku bantu bazakola ki arajo tuchigamba nya bajabera nabo bobo batusewa Ustegira numante yabira ne gundi gundi oyo ali kuki nanga ne gundi oyo ali kuki ekitegeza na kuba waluwo kubera ngo omuntu oluusi yaletera bali obuzibu yakazi je balinga babisirana ngo mwaga alu muto dangu lupaka lolifa ne tata mpya Tamale junior ya gambi kyasokera ko kusala diet ya abana abana tajja basobola nga abana babi bali abana ba America yewe ekyengera kati bana leso lukizi Tawenno Tamale nagenda okuva ku TV okwogera ngechapo mwana ya study sinze dambanere ya kusima rosto tujja ku bintu ebyo tuyine songa enkuru zo kwogera ko nawe ndonza ya gambia achali miaka ja ba yuse aha tuza nokuba tulya nga donize ya zara kati Obadagala sirwanga. Obadagalwanga. Sina chini Mr. Mosh. Doni. Tuyambe. Tuchimeto cha swala. Oswaza buswaza na ye. No tamtulekera. Na yo mwana oyo tannaba kulaba bambi. Ngo mwana ngaiji mwana achali muto. Muto ye. Abantu bakajja bamutegere na ye mwenyine ade mbya kusoma. Katinga Madrat Chiko. Donzi atasobola kutwenganga. Atasobola kwenganga munanga batasobola kunenga. Kwa manyi manyi bingi. Aha. Mutambudde ko. Oh birthday legendary. Oyo musajja ajja sigala range. Ajja sigala range. Atukuba tukubiriza abayimbi. Nti babenga radio moze radio radio moze tetugenda kumwirabira radio moze
omuteka kubali kati abasajja betuogera ko kati nga Paulo Kafiru. Paulo Kafiru bwe yafa emyaka ndoza 13 mabega. No lwalire se kya muogera ko kya musajja muyiya nga lile bigambo. Kati ate muze radio yali genius. Genius. Okitegeera. Kati muze radio tali erabirwa. So kye tugamba abayimbi tuleme bantu bazanyirako buzanyizi. Kubayisaamu simanya akoro barabarabara biki biki ebyo. Ofenga tekyali muntu yenna. Akujukira. Ngabakujja ko kwerabirwa. Ngabakujukira bachalibo bachinyibo. Yes ne bateka ne radio. Negwe chikwatako negwe chitakwatako negwe yali tamanyi negwe yali amanyi. Bonna bamuwishinze birthday. Kwa yali musajja wa kabi musajja wa amanya tenga muyiya. So kati abayimbi tukolenga tukolera nti abantu bajja kutujukira. Nafe fenyi bakomedi. Yoli omusajja yoli omubulizi. Radio mtuwe mukapera ke. Ebintu byengungambo bibusa maso tyo. Simanyi baby jandi ndi mutoto. Mama kulaba mu mifananyi olusi mu biloto. Nganda wange nawe tuli mu lyato. Mama ogamba nti nkulinde enkera. Omutenkera de nkulinde enkerera. Kirabika ddi yofunye mu enkenyera. What's your name? No kagwam se radio. Wera ba Madrat. Muwe obaka pepe yabade kwa anniversary na yejjo. Oh bambi ya ya ya. That's right. That's right. Atufunde mbya politics. Mbya chi oyo msajja achali wa manyi mumpaji ya music wanu mu Uganda. Era bambi kulika anniversary mzee. Bawuze za 19 years ni mchala we nganga aline zuwena. Bana ite chite chisangi kasanga banange. Abasajja abo basaka. Abakazi abamu babere abakazi abamu babere obera no mukazi myaka 2 no uri ngo ni ba ku myaka 5. Na ye bebe kuru mukwano gwabwe ne zuwena banaze ngena ngalusi ngamba no gamba bali na aba abakazi abasto aba basatu kamilioni Bobby Wine ne bebe tubalabire ko nyo ku bimusonga yo bufumbo saje bangade ne bakazi bwabwe bebe zuwena emyaka 19 abana bayina o kirungi babi Bobby emyaka jibade ne mchawe chimara kamilioni ne mchalawe aba basajja tubalabigire tubayigire ko nyo ati nikirala tebenda tebenda choli basanga ko musikando nti bayagadde yo buwalo obulala obulala kwigama no byane mu kyalo myaka 19 nga toyenze nako ya bali bali katinga bebe bebe siroza ti bebe izo funo ya daka wale bali unjagala jagala zuwe myaka 19 nga tayagadde yo ya daka wala tebamukwati denda denda no bu message tebamukutemo musimu 19 years years bebe kuru mwana gwa manyo kwekweka we bali we kwekweka Chiko ya tulaka owuwe, tulaka kati owuwe. Omwaga zaachi. What? Abantu batu, nalini no baragazi. Oreso nga tina abantu batu itanga kupate zaabu. Sema nga wani nga batu itanze nono mwami na mchala. Madrat and Chiko. Nga tunika waga mwami na mchala. Nga wani nga Mr. and Mrs. Mubiru. Nga waga Madrat and Chiko. Nga wani nga waga baisi mwami na mchala. Nga tini no mchalo wani nga kambarage. Katiba mpita Mr. and Mrs. Mubiru. Eee. Runo ba mteka koru bega. Olusi bamuyisana mumwa rubega onajja kumbaga tuine bintu ebikulu ebyokwogerako otulemezaako otulemezaako akalulu katambula batya bati akalutwala onda president bwacha kumacha nfinye moloka zaffe ntuzivuga netugenda gye tulondya netulonda netuvuga netukoma we katambula I'm going to go to the house. Taji akasita waffe. Ambere yaleso obuzibu. Jakasita twamugamba. Amugamba jakasita. Nakuru bagindo kulonde egenda tonya. Kwatambulira. Jangu nambulira. Nagana. Jakasita ne yerema. Nangamba jakasita. Omusala munja guno kutukala katesa. Kwatambulira. Echime yang. Jakasita nagana. Laba wagenda yagenda kumupira, ali kumupira meza. Sawa. Nsuwa.
Abantu bamubuza. Ora kuronda gera neswa abale bagira nyamu ne yatika. Eh abantu. Abantu da bamubuza jamsa tukwagala nyo. Netu abantu kulire. Enswa yafuka diambrera. Enswa kanaga bana bagira nyembo mwange yabise. Adega dija. Mukama abantu okchimambulera. Nene Dr. Vitoni. Kukine kubayimbi oba baseleba aba ingide mu parliament omuli gundi ani Hilderman okuba gundi Ameria Chambati Ameria ye yavayo na agamba nsonga za bavubuka yazibusa amaso kitufu akaneka tugamba amazima chimchili chimu nokulwawo mbunabo baluddewo ebyo nze simai police simumanyi nenze nasanyukira nnyo ku Hilderman nensanyukira Geoffrey Lutaya okuyingira parliament manager Kayemba okuyingira parliament katugende bataye kubigenso byaffe abantu bade abantu bajja bali mu parliament olumu bambi bafanya kubyabwe industry yaffe bagirekerera okisegera naka kikino banaleta ekintu gakikwala kuba artists nga naffe tulina yabale oba artists abaliyo kisego sanoze banatrela yakabega ne bakibayingisa ekintu ne tusobola okutambula bonji ekyaffe ba artists okisegera ekirala nti tukoye nyabo baluddewo nnyo mama Meri yakoze bala yakoze akoze nnyo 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 ne era twasiima ne kade kaseera ke kulita yalinga kuba lita yalinze mububi kiri no lita yalinga mulungi weyagalidde n'abantu be bakwegobera n'abagenyi abaali bakyala abate bakyajja okisegera ebiseera ebisinga tetujja kugamba nti nno bakale bali baluddewo oba kiki naye entebe eyo tegendekamu buli lwogira oti olabanga ebintu byandibadolowoozaako ebintu obuvunaanyizibwa bweyongera abamu bagamba njagala emyaka etaano akatolubambo yagamba bayegeregere mumpendiyeko biki yagerola nga ate akyakola ki yali aneeta nakkuta bulungi esegere ng'ahanga ayagala ate yeeyongereyo so kati tetujja kumenya abantu baluddewo naye ate ebiseera ebisinga abantu abo abakulu bwe bakula atandika jukira nti buli lwokula otandika olowooza ku biseera ebyo maso nti ogenderedde entaana naye ebeekukola ki
ekusemberedde kati abantu abo bakula batuko ekisane bava ku bantu natandika okwefaako nga ye nga ayagala obulamu bwe bubeere bulungi akolerera future ye n'abaana be olw'okuba ye akoze eki akuze entaana ye esembedde kitegeera kati abantu n'abavaako kumba abantu ndo bakola ki banyiiga ate nga n'abantu abo beyajja afuga alonda mwana yali mu myaka nga 18 bwe yaweza kale 17 bwe yaweza abiri abanga akola ki ngalonda usitegeera so kati nga n'abo abaana bakuze talina kyabakoledde biki biki abavubuka bakompulayininga bla bla biki nga balina okusalawo bakole ki bakugyeyo yadde gwe bataddeyo tebamanyi ki kyajja kukola naye nga be kigendererwa kyabwe baagala ki kyenji okitegeera so kati ffe tugaba abantu abaludde ennyo mu bukulembeze okuweereza abantu waliwo ba MP ng'amazeeyo emyaka 3-5 ng'amazeeyo emyaka 2-5 abantu oba okyabanoonyako ki kati yedde gwasinga yadde abantu bakoledde waako n'omulala chance kuba abaana abasomye bangi ate basobola ekintu kyangu nnyonnyo vaayo kwaki omuntu omukulembeze ogambe nti abannange mbaweereza ekimala naye mbadde nsaba ono atusikire usigira ondo singa omuntu omulala otekemu amaanyi go obosiga otegeera oba okoze kiulira abantu obaweereza kagambe ekintu ola Madrat kyayogedde nti abantu obalaze nti bannange mukyanjagala naye mbawadde naye kakole ki ojja kusigala ng'oli w'amaanyi ojja sigala ng'olina ekitiibwa kyo naye kati abo bonna be baakubye nga bavuddeyo mu kalulu nze nkusiba ssente tebagenda sigala kye kimu n'abagenyi bakendedde nekyakiri bwe kiti olwo ono omukyala we kasese winikiza yagamba kimu ze bana ekyensavisi kikola ki amaanyi gayina omumanyi ekitiibwa kyayina tekimanyi kya vice Iye. Bamulanga kisempija ye yagambi. Akake bakape. Aneka kati abotetuba abotetu. Ninda ko nawe. Abotetuba manyi nyo fe toba tuzamu fe tuli ba bya bufuzi. Tetwagala nnyo wabantu budde. Tuyina ebizibu bya fe bitumala. Bali bayino bakuba. Babe n'emyoga gyabwe. Tukulidde wano tukulidde ku ebyo kati ffe tetwagala nnyoko oba baamukubye akalulu abantu yabaweereza bubi. Ate minisita Kasolo baali ose ne bamuwangula. Kuba mwematizeemu. Nze nalabako nga akavidiyo ke yali omanyi bw'oba oyogera ng'oyagala kwagazisa abantu bakwagale. Ate tovuma opponent wo osegera totandika mulangira ne bwaba akola nze naye ka video ke yakola nga ali e Masaka ate nga agezaako kujerega ate opponent we osegera nti bali eri bakola bati balina emitwe eminene naye kana akatu you know osegera eyo njogera yogereyo baba wangule ebalata balata gomanyi watuuka naye ka time ejja kutuuka katonda bwana aba ayongedde ato byonoona ne ministry bagikujjeko kati kisigala tokyalina mmotoka ekuwerekera tokyalina musirikale osigale kubeera muntu wa bulijjo nga tutuula naawe ku bibalaza ne tunywamu nga ne bewayitanga mungu ovumu beekweka goma yakinywanga bantu wakudalyanga nobakolote nga bebwoyita bwolina okuyitamu okuddewuwo tokyalina basirikale bakuuma tugamba abantu buli lwofuuka ow'amaanyi kyekifudde Madrat nikiko okubeera abantu ki nti abantu batwagala so titugamba nti noba tetuli b'amaanyi okitegeera batumanyi batumanyi naye nobosanga omuntu nga wawansi omuntu ng'akulaze nti akumanya biki tomwefuulirako nti ki so kuba abantu be batuteeka ffenna gye tuli bantu be bakusitwe ne bagamba nti gwe genda tukutaddeyo katibakuwa ministry ne kati bw'ofuna eyo n'otajjukira abantu bano abaakupushinga gwe n'obayisaamu amaaso n'otabaweereza ne weerabira eka ne famire yo era be bagamba ye mukulu komawo nga bakulaga eddaala tebali kuteerawo bagamba wanukayo wanabakuwa eddaala ng'oyambuka naye kati bw'otuuka eri ku piiki ne bagamba ne bayanjala engalo mukulu eddaala tuligyeyo yiyengeri gyokola n'olyoka weekuba ennume y'ekigo badu abo byonna be basudde we wagenda otandikira obulwadde bwabwe sukaali alinnye puresha erinnye jukira aba mbalina amabanja mu bbanka g'amaanyi amayumba bagasinze otandika owulira nti yali minisita kati ali bwati so kati ebyo byonna tubisuubira mu nsi nti birina okubaamu neffe tukyaliyo yadde baatuggala tukyasurvivinga mu mpolampola kati ate 2026 tujja ne bano abagenze eyo abaliyo bahuldaman nabo tubalabula
tuba gama ntaba ntaba kusindise yogenda bugenzi nti yogenze olw'okuba wadde muyimbi wenaze kenna ekyatu sekatoru mama mwako zeki abantu bagamba yiya tukoze eki katukuluna abantu bagaye katukusabule nawo kitegere soka dinawo bagende ate bakolera abantu mwagezerwa muyaga gwambulera mutuke eyo mukoyese bulungi ambulere yabatutte musavinge bulungi babantu bamwe mubabulirire kye mulwana na abantu tolwana opponent wo bulwo bana opponent omukisago kuyitako kolera abantu bali abakutaddeyo basakire bayize ne kati gwe bona deno gambe kati chiwedde emyaka etano lemange emingi muganda wange naye mitono anti bayinza okusooka nangamba kanze mbeke nyumba kanguleka emmotoka bisoboke ebyo byonna kyangu nnyo mbaka parliament basobola kuwatayo bebisatu bebina ne bakwa wetereze n'ogula emmotoka ennene ne wetereza n'ogula ku masuli ebyo byangu necha ne banka zenyini nnyini zijja ne zikuwola nomanti nja sobolo sanga okola ati omulimu gw'ombaka wa parliament ogumanyi sikulima nguudo sikuzimba marwaliro wabula teseza abantu okitegeera ebyo tojikwalako n'ofeerawo tuuse ebiteeso by'abantu abantu bamanye nti oli ku saidi yaabwe ate nobakategeeza nti botuusa ekiteeso n'oleka awo otandika okudda emyaka emira etaano nga giwedde ebiteeso saabituusa kati bagambe wabituusa kyekyabaawo tuuse ekiteeso kigoberere kiyitemu abantu bakole eddwaliro lifu genda yoonyoonyola gawe lwaki eddwaliro fu gavumenti okola gwe mulimu gwo ojja mpaayimoto genza eddwaliro ly'abantu bewaffe fu balabe nti muomubaka wazina abantu omusajja gwe twebaza nti lwakuba nti ambulera defu sambulera bamuyita Ssenyonga ali eyo mukono south muyanja Ssenyonga okitegeera muyanja Ssenyonga tali mu ntalo zonja abafuzi biki naye ambulera yadde tezakola ki kumulekera mirembe kuba bamugamba enkuba yiyo ne bamugamba ambulera yiyo n'agaana emusana ne gujja ne bamugamba ambulera yiyo n'asigala musana kati n'ayitaawo naye nga bambi musajja wattu olaba nti yakolerera abantu constituency y'amasomero gyegali bamazzi abaleetedde akoze biki agize abadiza okitegeera era nagamba nti nze nzikiriza weebale nnyo bankubya akalu n'abatamunozi bajja kwejjusa gambe kati oyo gwe baataddeyo kekasera yongere ku olibye yakola ki bwana abatabikoze bajisobola mujjeyo ne baga Ssenyonga wafuuliwa komawo gwasobola bino okitegeera soka ti kyekyo neka tibosanga minisita nga araja nanti badde mba bala akalulu awulira obulamu bugenda akalulu kali mumuwe ate n'otekola ajana mbono omwana wambula bano ngo bato kyaswala bakkiriza kyokka bano bakkiriza nina otandika olulajana tukaddemu akalulu banziba singa abadde muntu mulala nga si minisita twandigamenti nga mbaka wa parliament just naye nga minisita kikiringa vice president bwanaavaayo naye n'atakkiriza nagamba banzibye tuddemu akalulu oba okitegeera akalulu kabba akalulu tubadde twejjukanya bwejjukanya mugange wiiki eno mujjukire nti vice president talina na buzibu naye omuyaga gwagambye nti gugenda kukola ki otulina minisita era mukwano gwaffe naye wekyaggwe mukono ajje si muyingu kiki atakoledde bantu beeyo bamunaanika okitegeera naye omuyaga gwazze nga gukoze eki nga guze kibonalebo kibuule okitegeera naye omuyaga gwazze nga gukoze eki okitegeera so kati tuleme kuddamu ebyo bannange abantu baagala kuddamu nakukola ssente tuleme kuddamu ebyo mbu ate tubale obululu ate tukole ki singa ye yawangudde yandikiriza badde mubabale singa ye yawangudde tuva ku politics wa byobufuzi tugende kugundi Bishop Intagali bale mbasaba ekigambo kimu mbasaba ekigambo kimu omusajja wa Katonda yakola nakola nalyo emyoyo gy'abantu teri mu nsi atasobya ne Yesu yava mu mbeera nayinga yeekaalu n'ayuwayuwa bizinesi z'abantu naye yandibadde agamba mbasonyiye okitegeera so saagalira kumbuuza kibuuzo ku Ntagali oyo mukaddeni ezijja kwogera ku bannaddiini awo tetunnatuukawo tugende kugondi ku birthday ya Hamza ne Hamza babeeyo naffe tulina amazaalibwa nayeagamanyako zagange bagamanyi lwaki mmanyi agaabwe lwakuba nti bantu kutijjisa bintu bali bantu famire bakola bintu byabwe kati ebintu bya Rema ate kati tolina kubimbuuza mbyogerako kuki birina ensonga eri ewaabwe naffe tulina abaffe byabwe babiteekana ku peegi zaabwe naye kati binonooza ayogera wano ekintu ne tugamba nti simanya bayambadde engoye za layisi ate olwo luba lutalo
Ustegi. Butaniko gas maya bayamba denga to za nabugabo ngate mutaniko gama anti twogedde bubi osegera. So kati ebyarema ne amza tujja byogerako. Ngejama zimatebyali bitufu ebyamuzanirima. Ngajasikenzo yateka uchi ntuchenga baza nya filimu yabo. Ngeino tuke ku nkomerero kati tunayogera ki? Naye byo. Tunatandika gamba kenzo. Kenzo nga mugezi nyo. Yagum obo kisegeso. Kati tuve ku family za abantu tetuzogera ko. Family. Suza. Family. Suza. Mwami mwami hamza tubale. Yeah. Beragomu kwa. Beragomu atiba gwira genga bwe bagala kuba beyagala. Okisegera. Omuntu wabayagala munnamu agali. Ne badudde wo kuzaala.